Akaongeza kagula baekera ba ADF barumbye kumyeri ebisira Queen Elizabeth. Era ne batabalambuza bido mulewe gwangali ebungereza nwe South Africa. Wamune dereva ngono muna Uganda. Oluvanyuma ne motoka yabano bajitindiddwa omuliro. Na mkuru wa Uganda wa Dave Authority. Basi sinka nyukutulo kulewa. Chicha hawa dewo. Ya wafiwa wa dewo. Walwo echita hawa de mbela yacho. Okusinza kumwogezwa jeri ya gwanga Brigadier General Felix Kulaije. Ategeza nga Kubulumbaganyi mune bwakoleddwa abatuuze ba ADF. Okusobola okubajja ku muyiggo gwa Operation Shujaa. Oguli mu bibira by'e Congo. Okoleddwa okugezaako okutuuza ku mulamwa. Kwa akazito kututende kwa tutu mkongo. Nechino, techidia kututia kumarama. Wabula tutu umila mwongezi. Mani na kumalizi mfukula banti. Hapa tutu wano. Tuwateka na hapa tutu. Amina akazito, balikirao, kutuwa mwanazi. Kuraiji agama nti kukuwa kwa baye kilaba ne Congo. Kuvide kwa banjo kufuno buvune nga katibano nyadaga abejanjabe. Nga chokobuzi wa marido gunaga abadega kumi wa butilibili. Nga kino kye bakoze kyabadde kya busungu. Zaabo balina obwetaaga obw'eddagala. Era akabinja kano akakumye emmotoka eno ne loole wiiki ewedde kukaali kazze kukola ki kubba ddagala. Eky'omusomuli amawulire twagafuna ne tukuuma ebitundu eby'amalwaliro n'ezifamasi. Kati kino eky'okuba mu paaka ng'akuwataanya balabe nti batujja mitundu bili baloza tukina wajiga mara basobola kulumba amalwa lirako fule chokona tabukide bana Uganda batatwala kulabula kwabwe ku nsonga z'obutulizi bategeze gwanga gibuvuddeko nga baloza bibozi bozi okulabula fufe nyini wabula abamu bana Uganda ne babiyita kibozi bozi ilo mbaka kutema buzi yomukubo ne bita kibozi bozi na agamba tatayinza kutwala serious kati bibi no bibaddewo ate mu mujulize ba America ogonya mu rwo yafunyemu ndi mwesi gala mauli ya gabu de bwewe ni mtesi ga kutongole bya mu eima ku ni miaka jina sa tumu sawa ono wanu wategereza ngabalamuze batalenda kubana kutya olwebe bya badde ona kule guru kubebe okwe inda kati byongedde okubera guru guru abalamuze bakaka sanje kwa metelege yes bafunyemu kutya nitwa bakakasiza nti kino kiri muzungu kyayita isolated si kya bulijjo era babeera kuno era bunyumire paaka yo abalambuzi batambula kinajjukira nti buno si bwe Kubulumbaganyi obusosokolebwa abatuuze ba ADF mu ggwanga nga gye buvuddeko baayokya abayizi ku ssomero lya Lubiri he Kasese kw'ossa n'okutega zibba mu bitundu by'e Kampala eby'enjawulo. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomo.